Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Mwebale nnyo okubanga mutugobera emikono gyaffe gye musinzire okubanga mutulaba. Muli mutya mukwano gwange Stella oli awo ku Salena Bread. Salena Bread branch ye Kawempe oli otya nkubuzizaako nnyo. Kakati Biv Organic Jesco Beauty Center yakola kukujjanjaba abantu mwenna abalumwa ebirwadde byonna ebibaluma. Mwebale nnyo kubanga mutugoberera Dr. Senyonga wali. Okay. Ngenda kutandikira ku nsonga z'omukulu Bujingo. Obujingo omwaka guno abadde nnyo mawulire naye ku luno tebikotagana bya mukyala. Bujingo alina olutalo wakati we ne Senyonga, omusumba Senyonga. Senyonga yono wa Christian Life Center eyawali bwayise. We batunga kula grand mujimanyi. Then ate Bujingo just opposite yambukamu wali mu kikoni n'osanga Canaan Land. Era obeera waggulu beera olengera omulala omwaso okulaba munne okusa kw'abayimiridde. Ekiri wano nti otawula bano longedde okubanga lukula bamaze ekiseera nga tebaagalana beeyogerera ebisongovu. Ku luno ekyamaze gobye mu kibya ye musajja omusumba Senyonga pastor okugenda Nambole n'asasula Nambole stadium emyaka 3 nga takkiriza Bujingo kuddamu kugikoleramu. Bujingo nabadde nga olukungana lwe muyita Independence Night lwe bategeka buli first Friday ey'omwaka eya October, buli first Friday October buli lwakutaano olusooka mu mwezi gwe-10 babadde nga beno olukungana lwe bayita Independence Night. Ebiseera ebisinga lubeerawo before independence ya Uganda. Ebiseera ebisinga bamaze ebbanga bakola ekintu kino era nga kikoledde for 16 years. Olukungana lwensonga nga dukolera ali ku Bat Valley we yasooka okuteeka church. Bw'oluvannyuma ne bamugobawo ndowooza ne balemagana n'agula ettaka eriri Canaan Land. Then n'asalawo olw'okuba afunye ku ssente nga n'abantu beeyongedde abadde nga akuba Independence Night yo buli mwaka n'ejjuza abantu ne babeera ne wabweru w'ekisaawe. Guno omwaka era agitegese weekend eno ku Friday egenda kuba gyeri. Kakati Senyonga kye yakoze Pastor Senyonga nga naye ategeka eyiye yabadde ya weekend eno gye twakavaamu of recent. N'ateeka olukungana lwe bayita ye aluyise batya P5 Deliverance National Prayer nga ya church yaabwe. Ono yagenze Nambole ne bagiteekerawo. Kati batuuke Nambole n'ababuuza nti Bujingo Friday esooka mu mwaka akikola atya. Ne bamubuulira omuwendo Bujingo gwabadde asasula. N'abagamba mbadde nsaba eno ebeebera last Friday mu byafaayo bya Bujingo okutegekerawo olukungana mu buli mwezi gwe-10 oba October first Friday. Eno olukungana olwa lusembayo mu byafaayo bya Bujingo. N'akwata ekifo n'akisasula emyaka 3 ng'akubisizaamu ssente za Bujingo z'abadde asasula. Abantu omanyi juzi SK atugamba nti ye mafia. Kati ono bayita ba mafioso. Bw'oba SK atugamba nti goli mafioso bakati ono bayita ba mafia biki naawe simanyi na kumanya because omusajja yakutola okutanulwa munne lwabadde ng'abeeramu era temugenda kuddamu kuyana kyabeta Independence Night mu first Friday as long as olutano lusooka mu October okumala emyaka 3 Bujingo tagenda kuddamu kostingirawo night eyo gyabadde ng'ategeka. Kitegeeza either alina okusasula Friday endala oba eneeberanga ya mugwa mwenda oba eneeberanga ya mugwa 10 oba n'asasulanga last Friday of October. Naye kikwataga ne first Friday zonna ezigenda obeerawo omukulu Pastor Senyonga yamukubye baifa n'agisasula. Bye bigenda mu maaso sides era mukulu Bujingo yatolotomye nnyo n'ayombera ddala n'akuba omulanga n'atuuka n'okubuuza nti Katonda aliwo abadde nga balwanira entalo zaabwe aliwo ku luno alwana olutalo lwabwe wakati we ne Pastor Senyonga. Ku luno ndabidde ddala nga Bujingo amukubye tagondangako nga bw'agonze nasobola kulaba Bujingo ng'agonze embiseera by'omukyala abadde batuuka kwekalakaasa. This time around okuddamu kulaba Bujingo ng'agonda agondedde wano ku Senyonga yamukubye n'amufukamiza. So ebintu bizibu kakati awe wonyize ebintu by'eddiini y'ekirokole bino ebikutawulira by the way abantu ku munansonyo kyogerako. Mwe mutugamba nti eddiini preachinga oba eddiini yonna ena kutabaganya abantu. Siwulirangako bakatoliki oba bakristiani Protestant oba abasiraamu nga bakubaganya empawa ku nsonga zino okujjako abasiraamu beetemamu ku by'ekibuli ne old Kampala nezo ensonga zaabwe za maali yaabwe neera buno basiga naye wano omusumba muno n'osasula ssente olemese omusumba omulala okitegeera. Kati musabisa bwegasi oba mupreachinga njiri ya bukyayi because buno obukyayi bwennyini
olowooza naawe abantu abakkiriza mu Bujingo basobola okukkiriza mu Senyonga at one point, you know, abantu bali mu bukadde n'obukadde abasupportinga Bujingo n'abali mu bukadde n'obukadde abasupportinga mwami Senyonga, you know, this is very bad. Abasumba kiki religious council endwadde engera mu nsonga z'abasumba bano because obusumba bwengedde okukula n'obulokole buli million nga 3 plus ze nawuli of recent statistics bwe zaalaga kati abantu million 3 basobola okuinfluencinga ekintu mu nsi buno ng'owulira mazima kebere revolution baso gitandikawo oba nfuna kati abantu bano mutabakomeko eggwanga liri mu buzibu because abasajja abakulu bano bemulaba omu mukulu ddala emyaka gya Senyonga bw'ogigatta n'egya Bujingo bata tulinga emyaka nga 10 okitegeera but bw'olaba ng'ate bakola kino ekiriwo this is very bad kyerefaananyi mwami Senyonga kyeyakoze kibi nnyo kibi ddala nga bw'okiwulira kyagamba tasobola okusasula nayiti y'endala n'agamba nti awaye onaakola mu gwa 10 ze kankole nga mu gwa 9 you know, neera nawe n'ogera n'osasula omusajja omusiraamu akulembera ekisayo kya Mandela National Stadium n'osasula deeti za Bujingo zennyini z'akozesa nti First Friday oba mwagala mirundi 10 kamba sasule ssente zonna Bujingo z'abawa nga nzikubisizaamu at any cost na buli kyabawa nga nzikubisizaamu double anti abintu ne balina promotion double mbakuba ekigo, you know, this is very bad. Lero talo liwo naye nga kireka first round mwami Senyonga like agiwangudde tunaabalaba tuli ku Uganda Lifestyle mwebale nnyo okubanga mutugoberera anze waswa Emmanuel okubanga mbakwasaganyiza ebigenda maaso ono ku mukutu.